oyagala omusajja akuwe value, bw'oba oyagala omusajja akutreatinga ng'omukyala eba mu treatinga, bw'oba oyagala omusajja akuyise ng'omukazi w'alina okuyisibwa, like abeere nga takujolonga, ng'akuyisa ng'ekyomuwendo mu bulamu bwe, weeyise ng'ekyomuwendo mu bulamu bwe. Ekintu eky'omuwendo kye kiriwa? Kintu eky'omuwendo kyekyo ky'okoleredde. Abantu abasinga abawangula ssente za Rotary kizibu nnyo okumusanga ng'alina ekyamakulu ennyo kyazifunyeemu. Ate ne waba ng'azifunyeemu katugambe nti azimbyeko nnyumba, kizibu zinvestinga ne zikola. Kubanga ssente ezo ziraba tazituuyanidde, okuggyako ng'amagezi gamuyambye ne gamuwa nti zimbako oba ziteeke wano, naye ng'abasinga tebazifunamu. Omuntu akoleredde ssente ye nga yeebaka ssaawa 7 asuula okwo ku kompyuta ate ayiya bigundi biteeke engeri yakolamu ssente oba whatever kyonna kikiri, akeera n'akuba amabulooka n'akuŋŋanya ssente ezo ne ziwera, tosobola kuŋŋamba nti asobola ozisaasaanya ng'omuntu gwe bawa obuwi. Wali akavubuka oba kankayita akaana nga kato edda kansooke mbanyumize ka story kano. Omwana oyo munnange bw'atuuka lunaku lwali lwa Christmas ng'asaba bakadde be ddole. Kati nga bamugamba gwe omwana omulenzi lwaki oba oyagala ddole? Omanyi bano abaana abalenzi abakula n'abaana abawala ewaka, kubanga yali omulenzi yekka ewaka, kitegeeza buli kye yasabanga nga bamuwa nga bamwagala. Ate n'engeri gy'oli nti oweetoolodde bawala era embeera ze zigenda beeramu ez'ekiwala. Bw'asaba ddole nga bakadde ye bagimugulira, ng'agibeera bubi nga bamugulira ddole. Bwe baagimugulira yagikwata n'agisanirira enviiri n'agikolakola by'agyagala n'agisuula wali. Omwaka ogwaddako n'asaba ddole. Bamubuuza oyagala kirabo ki Christmas eno, nti njagala ddole, nti kale tewali buzibu, naye ku luno ojja gyegulira. Bamugamba bukyali. Yatandika okukola obuntuntu ewaka, like kwoza ebintu obuntuntu obutinitini, like nga bamuwaayo obusente awo obutini 100, 200, 300 n'asonda. By the end of the year ng'akasente akawezezza, n'akwata ssente ezo n'agenda n'agula ddole ku ssente ze ne bamutwala mu dduuka. Ddole eyo yazannya nayo, yagiwa ekitiibwa era yagigaba bugabi ng'akuze, n'agigabira muganda we omuwala omuto. Naye ngeri gye baamugulira obugulizi tamanyi na wa gye yagikanyuga, tamanyi na kyagituukako. Lwaki ddole eno yagiyisanga ekyomuwendo? Kubanga yagikolerera. It was not free of charge. Yateekamu ssente kubanga yakikolerera. Kati olaba nga bwe nkunyumiza ka story ako, njagala okateeke mu nsonga za laavu. Omusajja bw'akusanga mu bbaala n'akukwana n'atandika okunyogootola n'akuzinira awo, oluusi nga n'erinnya lyo talitegedde, kambabulire tagenda kuwa value. Tagenda kubeera awo yeraliikirire kufiirwa kubanga akimanyi nga bwe yakufuna amangu bw'ati asobola okufuna abantu abalala balinga ggwe mangu. Teyateekamu effort. Ne bw'aba mukazi n'abeera nga ekintu akifunye mu bwangu bw'atyo, kizibu nnyo nti omusajja amukwanye bano be mulaba. Kati abasajja bamwe ennaku zino mugamba nti obufumbo tebukyawanga. I talk with men. Agasenga omuwala biki? Omuwala nga bakulabidde mulabire. Obanga omwegomere muteewa budde kusooka kuzogana kuyita mu biki, jjukira lolo steps ze mugenda okubuuka n'omuwasa. Like kyamangu. Obufumbo buno tagenda buwa vali eryawe etegeerekeka. Agenda bulaba ng'obwangu ofuna era ajja kulowooza nti bw'anaava ewuwo kyangu okuddamu okufuna omusajja. Okitegeera alyoka akuyisenga bw'ayagala akujolonge kubanga alaba kyangu gy'ali nga naye bwe wajja amangu n'oli asobola okujja amangu. Kati abakyala nabo bwe batyo bali. Kankubuulire, ogenda kuŋŋamba senga nze omusajja owange simanya yankwana kololo yanzina lwe tuwewasa simanya nkyali naye. Kisobokera ddala emirundi 8. But please trust me. Ku bantu 10 abayitamu eyo embeera ogenda sangako abantu nga 5 abagenda okusurvivinga obufumbo bwe butyo. Ekisooka omuntu asobola okukwana kololo lwennyini n'akubakako kololo lwennyini naye nga pali talina bigendererwa na bikuwasa, wabula the after events ezituukawo ne zimuletera okulaba nti owange yadde wampako kolo bati wali wanjawulo n'agwa mu mukwano naawe. The after events oba okitegeera si nti nno nti kubanga nti olwo agenda otunuulira olunaku lwokka, naye waliwo abantu nti agenda kusanga akugambeko mu weeks 2 omuweeko nga n'emu ku nsonga lwaki omuwaako otya okuluzinga ka relationship ako amanyewo akulinako leverage otya omuluzinga alyoka akulinnyeko. Okitegeera weewe value. Sigambye nti omusajja mukandaalirize simanya mwaka mulamba okuuma biki mbu bwe weekuuma ennyo ne kibaki mugenda kuŋŋamba ne contradicting nedda.
mpuliriza ontegeere. Saagala omukandaalirize nnyo naye teri nsonga ekupapya kweyambula mpale. Baneegwa bagenda okuyitamu bameka kati bw'anaamala okuyitamu n'agenda. If gwe omusajja omuwa period ya weeks 2 n'omuwaako wiiki emu n'omuwaako oyo n'akwebakako n'agenda n'omulala n'akwebakako n'agenda. By the time onaatuukira kuwa ddala nga bakuyiseemu bameka. Naye woba weewa obudde relationship n'etambula myezi 3 n'omuwaako kale maama mu mwaka munenneebakako abaana 5 naye maama gwe mu mwaka n'ogenda okuggwako ng'ogatta engalo zo 2 n'ozibala ne ziggwako n'ogattako endala n'ozibala abasajja 23 bakwebaseeko. Waliwo ebintu ebimu munnanga abakyala bye mulina okweteekamu ate era n'ekirala omusajja sigambye nti mukaluubirize omulumye nedda naye omusajja yayimba n'agamba nti yamufuna ku supiidi era yagenda ku supiidi. Buli relationship bwebeera nga naddala ate bwe kituuka ku basajja abasajja babaliwenga ebintu like ekintu bwe kiba ng'akikoleredde nga kitaddemu amaanyi agenda kiwa value. Agenda kulaba ng'ow'omuwendo tagenda kugamba nti genda kiringa omusajja bwakkuba n'onoba n'ogenda ewammwe neweenobya n'obisiba n'ogenda n'omala ne weekomyawo maama buli saaga genda kubanga si yo yakwegayirira odde naye bw'akukuba bw'abaako kyakoze nga ebintu biganye n'onoba n'ogenda n'otuuka eyo n'akumiisinga n'atandika okwetayirirako n'atuuka ne ku seeri kugatta obugaso okukomyawo mu maka ge wallahi nkakasa omusajja oyo agenda kuwa ekitiibwa agenda kubaliwenga tagenda kuyizaamu maaso agenda manya gundi bwe yagenda mwana kyantuulamu nakikolerera okubeera nga muzza. Naye gwe bw'onaabanga weetwala ate n'okomawo ky'oba nammwe abakazi abanobaano babyekisirusiru mu bufumbo oyagala omusajja akuwe value kyokka onobaanoba buli ssaawa tajja kukuvaliwenga. Beera omukazi oyo ow'ekirooto ky'omusajja yenna beera omukazi eyeewa value n'omusajja nti bw'akwana akimanyi nti ateekamu effort mwana omuggisaamu empale oyo ye yantambuza sigambye nti omutambuze nga teegwe n'olubege kubanga alinza okkoowa okulinda alinza okkoowa okulinda n'afunayo ate omulala asobola okuyambako ku nsonga eyo ate bw'amufuna gwe ne bakuggyawo mu kifaananyi oli n'ayingirawo. Byebyo nno ebyange nesigalira nga nze Senga Faith 256 temalabira kusubscribinga kulayikinga n'okukomentinga omukama banjagalira abankuumire temujjanga okwo abalungi bange. Nina channel endala eyitibwa Story Hub Luganda okutugabanako stories oyitirayo n'obeera ng'omunange osubscribinga n'obeera ng'ofuuka kitundu kuffe mubeere bulungi abankuumira atakuumira mpeera mbaagala nnyo bantu bange abalungi. TikTok account eri Manyaga Senga Faith 256 and Facebook page eri Manyaga Senga Faith 256 naye osobola okubeera ng'otuukayo munaye n'osubscribinga mweraba obuzange. Yeah.